butere vu mukwano oli kusinga bitunda gatwira bitu subscribing ole mate kuswa bidda ku like na video no sharing ane kubanno ayi no mwana tunawo beyongere okumanya ebintu bya debatamani kati mukwano gwaina ausaz gwaina ausaz ausaz ge mabwa gabera mu byenda gabera mu lubuto kitero okujja ngo omuntu tayagala kulya obanga omuntu tali alya oyinza okubanga olwawo okulya n'ofuna ausaz kati ausaz ezo ziyinza okuwona ng'okozesa eddagala lino kakati gwalina ausaz ojja kufuna ebikuta by'amatooke funa ebikuta by'amatooke byokye omala byokya funamu evvu eryo bw'omala ofuna evvu eryo tandika ng'okunuuna evvu eryo bw'oba ng'ofunye akadde mukitegeera oba evvu eryo osobola oddifumbira mu mazzi n'ogasengejja oyongeramuko ku mazzi okitegeera omaoba omaze ofumba evvu eryo sengejja amazzi ago gobo agaba gavudde mu vvu lyoba oyokyezza mu matooke bw'omaliriza oyongeremuko ku mazzi lime kubeera nga likwafu oyongeremuko ku mazzi oba osobola okufumba ebibajjo by'omuyembe osobola okufumba ebibajjo by'omuyembe tegeeza ebibajjo ebivudde ku muti gw'omuyembe mulaba omuti gw'omuyembe okwata akambe n'ogera n'osala ebikakakampa ebyo n'osala ebikakampa ebyo eby'omuyembe oba osobola okufuna ebyovakedo ebibajjo by'ovakedo obifumbe onywe bigatte wamu onywe oba osobola okufuna ekitonto osobola okufuna ekitonto n'ogattamu akafugankande n'ogattamu ekifumufumu n'ogattamu kamunye n'ogattamu sere n'ofuna makaayi n'obifumba n'onywa okitegeera n'obifumba n'onywa oba osobola okufuna ebibajjo by'ejjiriketi osobola okufuna ebibajjo by'ejjiriketi by'omuti gwe tuyita ejjiriketi oba osobola okufuna ebibajjo by'ekifo abakazi oba ebibajjo by'omuwafu oba ebibajjo byakanzironziro ofumbe onywe gwalina ausaz zijja kuba ziwona nabagamba eddagala eganda lyakujjumbira jjumbira okunywa eddagala eryo ekisingira ddala obuko eddagala egganda teriba na ddoozi so olina okunywa osobole okuwona mwebale kumpolereza. Tewerabira subscribinga olema ate kuswabiddako mbeere bulungi mweraba.